Akamyufu k'ekibiina kya NRM akakakomekkerezebwa gye buvuddeko kalese kayuzizza bannakibiina bangi nga bano bazze beeyogerera ebisongovu ssaako n'okuwera nga bwe baabulidde ekibiina kino ekya NRM. Agentiwe zinafuna 17 ate ebyo byavaawo ate yalonde Sagama yetalina agenti wa mutu yenna gwe yawa baluwa erikodigelation form oitegede eriko bintu byalondebwa ate ono akati agifunye agijjawo nga tono yawandiika. Ateka ni bagenda baziza badda mbiyo kuzia. Bala wadika tulewa kwa wabrika sela. Chilo kumachia. Cheka ni pichinga ziri yao. Nesio ndetu kia wadika. Tulo onzo wabururu. Na ya wabururu wano kusinzira kubibate obyo nna. Abantu tulo onzo sibe balangiri. Kati baga mantimu. Bili Francis ya wangula. Ateka tuka sitabe baba langawalika. Natuwa andika. Onawai ya wangula. Kati ya kabuyokari yao. Kupala kumina lumu. Ngena kuzo mwezi 15 mwezi oguwede, tuwakulago mchala Sandy Mary, ngono yali avuganya kukadiyo mubaka wa parliament wa Busiro East Chokana awangulwa, ngono yalabi wakonga ye kalakasa, nga wakanyo obuwanguzi bw'oyo gwe yali avuganya na ye kuchifo chechimu. Plani bingi lina, ateke ya kuseke eterela NRM. Plani bingi lina, obubio uli wantatuja kukiriza kachuli mubara. You excellence, wakisakuri go. Wakiso is gone. I'm here as NRM flag bearer previously. Wakati mukwagala okumalawo obutakkaanya obwava ku kamyufu, bo abakulembeze ba NRM mu ggombolola ya Mumyuka wa Kisonga bakulembeddwamu ssentebe waabwe Damba Musisi bavuddeyo ne kaweefube w'okuwenja abawagizi baabwe abatamatirana byava mu kamyufu nga basazeewo kuva nju ku nju nga babanoonya ng'enteekateeka eno bagitongoleza ku kitebe ky'eggombolola ya Mumyuka wa Kisonga kyaleero. Bannaffe bannaye NRM abanyivu abakuu bannaffe abadde banyiga okuviira ddala mu bululu bw'e mabega ate n'abo abannaffe abaakava mu bululu buno. Abamu babadde baagala okujjanga ba independent era tutandise kawaweefube okwogera nabo bagamba nti ekya independent kiba kigabanyamu bululu bwa NRM tusaana kutambula nga ttiimu. Omukolo guno gwetabiddwako bakada bonna ab'ekibiina kya NRM wa Kiso mu Myuka nga bategeezezza nti tekyetaagisa kukuuma busungu nga kye balina okukola kwe kutulaamu nga bannakibiina buli omu asonyiwe yamunyiza. Munne gwe weebuuze bw'oba owalana kugamba gwe teri yakuwalana. Bano boogedde ku ddimu erikoleddwa bassentebe ba NRM be bagamba nti obugaali obwabaweebwa babukozesezza bulungi okusobola okuwenjeza NRM akalulu nga boogedde ne ku kusoomoozebwa kwe basanga nga bannakibiina omuli ne bannaabwe abeekweka mu bibiina ebirala. Baweze okukola kyonna ekitoboka okulaba nga bazza bannaabwe abaazaawa ssaako n'okukuuma obumu kiwe ekibiina amaanyi aganaawangula ebifo by'obukulembeze mu Wakiso. Taganira awamu kubanga Abaganda bagamba agali awamu ge galuma ennyama ekintu ekyo nkiremerako nnyo. Ku luno ng'abantu tebakuwadde mukisa kusaavinga abantu abo tonyiiga toddamu kwawula. Simple kiriza nti osaawa zino omupiira nguluuzinze neekangende ne omuntu abantu gwe basazeewo.